Olunaku olwaleero tugenda kuba bannaffe twogera ku nsonga ya siriimu. Siriimu mutwe munene nnyo naye nga tugenda kuba tutunuulira bye tuyita misconceptions oba myths oba abantu bye beerimbalimba oba bye bakwata obubi n'olaba nti omuntu agamba bw'okola bw'oti tofuna siriimu. Omukazi ye tekisasiiga siriimu, basajja be bamusiiga. Twagala okwogera ku nsonga zino tuzitegeere bulungi kubanga twagala okubategeeza bakwano baffe nti kikulu nnyo abantu okuba ne information oba okumanya ebituufu ebiri ku bulwadde buno kuba bwe babimanya bongera okubutegeera n'okwekuuma ate n'okuyamba abalala. Bigambo bibogera ku siriimu bwo bulwadde ddala kituufu nti bukwata era wewegatta n'omukazi ng'amuyina ng'obadde oyina katugeze chansi mbi era olwalirawo ku ssaawa eyo. Naye kaakati waliwo okubanga bagamba nti olina omusaayi oguli discontent, simanyi woba omusale siriimu takwatirawo, naye ng'amazima gali nti siriimu asobola okukwata. Siriimu alinga accident waba wakukwata era kwatira ku ssaawa eyo. N'olwekyo omuntu yandwadde yeekuuma. Olwaleero mu baasi twagala mutubuulireko nakwe tubabuulireko bye mumanyi abantu bye bagamba nti siriimu kino naye nga kyo mbutuufu si kituufu, naye nawe ne wabanga bwe wakikwata nga tokyekakasa oli wa ddembe nnyo okwebuuzaako kubanga ate olunaku olwaleero twatambudde n'omukulu okuva mu kitongole ekikwatagana ku bya siriimu mu ddwaliro lya Maldme era nga omukulu ono ajja kweyongera okubabangula. Kakati ne bwoba nga bambi naawe olinayo kiwomanyi oba kyoya naye nga tokyekakasa oli wa ddembe okubuuza okuteesa era omukulu oyo tukusaba ssebo weyanjule tukwaniriza nnyo. Yes, abantu babuzeeko era weyanjule. Erinnya lyange nze Dr. William Musoke. Yes, nkolera ku Maldme Uganda. Maldme Uganda kitongole kya bujjanjabi nakusomesa abantu bya siriimu. Biki ebyogerwa ku siriimu byowulira eyo? Omukazi omusinkana kitegeera okubanga okufuna siriimu guba musaayi mu mazzi temuli kawuka. Kakati ekyo dokita ayinza okubanga ayina kyakyogerako kubanga ate waliwo ensonga omukulu gyanokoddeyo naye ng'ate nakyo kyekimu ku bikyamu byetwogerako olwaleero. Ensonga eyo nkulu nnyo ey'abantu okulowooza nti no oyinza okutafuna siriimu senga omukyala bamuteeketeeke bulungi. Ffe mu nkola y'ekisawo tumanyi nti okwegatta kwonna okwa buli ngeri oba omukyala amazzi agalina oba tagalina kwonna kwa bulabe. Kasita kubanga ekisooka temwekebezanga nga tumanyi na muntu gw'olinayo baalino batalina, ate ekyokubiri nga tetulina buvunaanyizibwa kukozesa ebyo bye tumanyi ebitaasa okufuna siriimu. Ebimu ku bitaasa okufuna siriimu ekyokutegeka obulungi omukyala tekiriimu. So omukyala okumutegeka oba osooka okumutegeka si kyekimu ku bitaasa omuntu okufuna siriimu. Nange kanjogereko ku ekyo oba mbuuze engeri gye tulina dokita. Ddala akawuka ka siriimu kalina ebiseera ne keebakamu kubanga waliwo bagamba ng'abantu oba bagenda fumbiriganwa omu n'akisuula oba teyeekakasa waliwo kye bagamba oyinza okumirayo kopalado nga 4 oba peyinikira kati bwe mugenda okwekebeza mu byuma akawuka kabambu keebase. Kakati mu kukebera omuntu okulaba oba ayina siriimu batalina teriiyo kyonna kyosobola kukola kukyusa ekyo ky'oli. Teriiyo kofu g'oyinza kunywa, teriiyo ddagala lyosobola kunywa nerikyusa ekyo ky'oli. Kye bakukebera kyekyo ky'oba oli essaawa ekivaamu kyekiva ki ne bw'onookola ki tolina kitegeerekese nnyo toyanza dokita byowulira. Kale n'omuntu yenayena era bakiwerako ekigambo ya President Zuma yamala okwegatta n'omukazi yali omulwadde n'agenda mu kinaabiro n'anaaba n'afuka n'okufuka omusulo. Abamu bagamba kiri scientifically proven wakikola bwatyo yiteeka shawa then n'ogenda n'ofuka oba tosobola kufuna bulungi. Era yeyemu ku nsonga gye tulina ne mu kunoonyereza. Yes, nange nali nkiwuliddeko nti omuntu amala n'agenda n'anaaba kiyinza omutaasa naye si kituufu kubanga oba onaabako awuka w'osobola okutuuka. Kati bw'otwalanga omukyala anaanaaba kyenkanawa okusobola okugamba nti no obuka bwonna oba bumuyingiddemu abunaazizaayo. Kati ate bw'okiza ku mwami omanyi akawuka ka siriimu kano kateekwa okubeerako we kayita okuyingiramu. Wateekwa okubeerawo
olususu okubanga luyulise ate oluusi okuyulika okuba kutono nnyo bwe tosobola nakulaana maaso go oba oyinza n'okuba nga tokuwulira kakati okunaaba obunaabe si kyekimu kwenyo bitaasa omuntu okufuna siriimu kuba ne payipu eno ereeta amazzi eyinza okufuna obukosefu obuuka ne buyingirira awo so tetwagala bantu bakitwale nti okunaaba obunaabi ng'omaze okwegatta n'omuntu kisobola okujjawo okufuna siriimu kyazuulibwa nti omwami bw'atayirirwa mu ntayiriro ey'ekisawo emikisa ze egy'okufuna siriimu gikendeera ebitundu 60 ku kikumi kakati abantu ne bakifuna bubi ne bagamba nti okutayirirwa kugema siriimu ekituufu kiri nti omuntu omutayirire asobola okufuna siriimu naye emikisa gye gikendeezebwako emirundi 60 ku kikumi okutayirirwa kuno kwawukanako n'okutayirirwa okulala kwonna ng'okwabagisu oba okwabasiraamu nti bwe tukutayirira tulina n'ebirala bye tukuweerako okwongera okukugumisa okutwalirira okweddwaliro tetukuwa n'amagezi engeri gy'ogenda okwekuumamu kati bw'ogatta okutayirira n'amagezi ge tukuwadde n'ofuna benefit eya 60%. Ebirowoozo bino tebikoma mu bbaasi eno yokka wabula tugendako n'ebweru eyo naddala ne tufuna ku bakugu era nga olunaku olwaleero tugendako tukuleetera omukulu Dr. Stephen Watiti nga ono omukulu medical doctor ate ng'era mulwanyirizi wa ddembe ate ng'era musomesa bikwatagana n'obulwadde bwa Kennedy katuwulire ye kyagamba ku nsonga eno. I've had many myths about HIV, what causes it, the transmission and what people use for treatment. For example, think that if you are infected with HIV, you can actually still test HIV negative if you went for a test after taking Coca-Cola or after taking hot pepper. People think that is possible, and others think that you could be prayed for. Although I believe in prayer, again, I have not seen a person who has actually turned negative after being prayed for. And this is sometimes a myth. Concerning treatment, for example, some people think that if you are infected and then you sleep with a virgin, some people, I think not mainly in this country, but in Tanzania, it's hard people think that if you sleep with an albino or an old woman, that you can be cured of HIV. And many times this has caused a lot of pain because people end up raping or defiling children and transmitting HIV at the same time. The truth is HIV is a virus. It's a small organism which is transmitted through contact with body fluids, which include blood, these sexual fluids from men and women, and then also from mother to child through milk. Now with the coming of ARVs, if people are on ARVs, the way I swallow my ARVs, I've been on ARVs for over 10 years, you can live a normal life in spite of having this disease and live until all your days, of course, eventually end and you die. So I encourage people to avoid listening to myths and learn facts and from people who are qualified and can help them. Dr. Stephen Watiti bw'ati bw'alaba ebintu bino oba muyite Stephen Watiti era nga twagala okumanya ssebo Dr. Musoke ebintu bino bye boogera bungi abantu bamanyi kino ebintu bino kituufu bwe kituufu kiki. How serious is this matter? Mukufunza abantu mutuufu bwe bati bwe balowooza ebintu bino. Kituufu ebintu ebyo bantu babirowoozera nga bw'owulira babyogera bwe babirowooza naye nga ekiri mu kikulu mu byo nti baliko osanga bwe babiwulira ne babitaputa mu ngeri eyaabwe oba naffe kennyini nga abavunaanyizibwa okujjanjaba abantu bwe tuba tuwa amawulire ku bulwadde buno tugawa mu ngeri yes tubadde tugamba nti endowooza z'abantu zino enkyamu zibaleetera obulabe okufuna obulwadde buno naye nga oluusi tobanenyanga abantu kubanga bo bantu ba bulijjo tebamanyi nnyo byakisawo kati omulimu gwe tulina ffenna
abali mu bbaasi muno n'abatali mu bbaasi kwega si mulimu gw'abasawo gwekka okuba nti abantu tubabuulira ekituufu bo bajja kuba n'endowooza yaabwe si musango naye ffe tugigolole ate bwe tuba tugigolola tetuba nenya tebakigolooza booti bwe kiba kisoboka tugigolole nga tubalaga n'ebyokulabirako buulira ebintu byemumanyi nti abantu bonaye bakkiriza ebyogerwa naye ng'ate nze kyemmanyi ku byogerwa ku nsonga y'okukomolebwa ku ngeri y'obuyonjo kiba kyogerako nti omuntu akomereddwa tafuna siriimu buluku siriimu asobola okumufuna naye akendeeza ebitundu bwosobola okukola ki okumufuna kati nga bwe twabigeranga era ku saidi y'obusiraamu nze kwemesiganya kunaaba mu ngalo ng'omuntu ageze maayo okuuma obuyonjo obusiraamu bwe bwakyogeradde emyaka 200 n'okusoma kati ekyokubiri kyemmanyiira ze kondomu ekuleetera okugenda n'oyegetta ne munno omuntu gw'otya obadde omutya kati ekyo ekitya ekikuba ekikutya nekibala kino ekikubaamu naye nga kondomu oyinza okuwunyiza ku siriimu omuntu gwegasse naye toli wakumwagala lubeerera kuba kizibu nnyo abaagalana ababiri obulamu bwabwe bwonna okubeera nga bawangala bakozesa ki kondomu kati kondomu ziyamba nnyo abantu basisinkanye ekiseera kyalumu ne bawukanirawo naye ngaomuntu omwagala lubeerera budde kizibu nnyo kati oba wamagezi ki baba balina kwekebeza kwekebeza ne baba nga bagenda mu nsonga ezo bamaze okukakasa nyamabuuzako dokita olonto webagamba mbu balina immunity eri special nga wafuna virus ya HIV tekimuaffectinga nnyo era ye abanga atalina naye abanga kalya just wapasinga omuntu naye nga kigambibwa omuntu oyo kasita asiiga omulala akawuka kabeera muli naye kabeera hibernated olw'o immune ye Dr. mu bwangu kiri nti teri muntu atasobola kukwatibwa bulwadde bw'ekiv tekiriyo buli muntu yenna asobola okukwatibwa bulwadde bw'ekiv era bwe bwabufuna era busobola okumuluma ne bumugonza kakati ekiseera abamu bubanguya abalala ne bubalwisaawo betuyita slow progressors ne fast progressors. Dokita kino kye bayita discordant ate omwami yalina omukyala talina kyokanga ensonga eyo nkulu nnyo kubanga yeemu gye tulwanyisa kaakati era yeemu ku nsonga ezisibye obulwadde mu bantu. Discordance kitegeeza abantu babiri bali mu nsonga z'obufumbo naye omu alina omulala talina. Ekituufu mu science tetumanyi kikireeta mbeera eyo naye kyetwagala okukakasa abantu nti gwatalina tekitegeeza nti tosobola kubufuna. Weewaawo olaba minibus kyogereko parliament ya muntu wa bulijjo era nga buli muntu wa ddembe okuwa endowooza yo. Olunaku olwaleero tubadde tutunuulira endowooza enkyamu ze tulina ku bulwadde bwa siriimu era nga omusawo Dr. Musoke okuva mu ddwaliro lya Maldini abaddewo okutubangula ate era naffe abantu ab'enjawulo ne twewabula.